bange mujja tunyumye magumba gali bayigiga bange babasekenya magumba gali bayigiga bange mumpe ku ngalo magumba gali bayigiga bange kwana ku ngoma. Weebale nnyo era munnange nkusiima okubanga weekuumidde wano ku Luganda Radio Podcast. Omutontomi nga bulijjo Martin Muganzi ate nkomyewo n'omutwe omulala mu katabo kaffe kano ke tuli mu kusoosootola ak'Abazibumbira. Nga omulundi guno twagala tutunuulire ekitundu ekigamba nti Bazibumbira Avumbamu. Mpozi okujjukizaako emabega twamaliriza ekitundu kyaffe kiri ekyaggwa nga Bazibumbirwa aviibwako nnyina, engeri eyali embi nnyo era etaasanyusa ffenna abasinga ababadde bagoberera akatabo nti yalwala kirubyamira, bw'atyo munnange ne kimubala embiriizi n'afa n'atuvaako. Kaakati mu kitundu kino kye tuyingidde twagala tulabe biki ebiddirira. Bazibumbira amalako atya obulamu, abutambuza atya ne Ddina maama we ate kati azzeewo gw'alina okutambula naye mu bulamu. Era emboozi egwe amakerenda. Bazibumbira Avumbamu. Mu bantu bonna abatandisaanidde kusigala na mwana nga Bazibumbira, Ddina nga yasooka. Yali mukazi gwa ttima, atalina mwoyo musaasizi. Gamba oluusi yayiririranga n'omwana ono. Ate ng'ettima olitadde ku bbali, omukazi ono yali nakamwantette kasalabe kya ow'entondo ow'enge kali lugambo. Omukazi eyeeronda ng'obudde obukya. Buli kantu Bazibumbira musajja wattu ke yakolanga ng'omukazi yamulabye dda nti omulabye kalitigi wa wano ye maama ffe abanyolo taatusambe ku mannyo. Bazibumbira musajja wattu bwe yabanga ng'eyennyonnyolako omukazi ng'amubakira nti gwe kano akaana akalondobereza ng'eyanyageemu omanyi n'okwanukula abantu. Oli nnyoko yayagalanga okulaba bw'osinika amannyo so sinze. Ate Bazibumbira bwe yasirikanga ng'era Ddina amulondoola nti olwo nno weekumiza tukole tutya, tuteme tto. Omanyi Ddina teyalina mwana mu kiseera ekyo, n'olwekyo mbw'obujja bwamukwatanga okulowooza nti obutitimbe bwakaawonawo bwonna bwali bwa Bazibumbira. Lwakubuyita nno obutitimbe, naye nga ddala musajja wattu kaawonawo yeeyaguza lujjo. Awo Ddina ne Bazibumbira bwe baalinga banoga emmwanyi nga kaawonawo taliiwo, nga Ddina alangira Bazibumbira nti kano akaana kazingidde emikono olozoolera ki? Ngamba nti bino okola bintu byo kuliko ebyange? Nti londawo eri emmwanyi mpozi ng'oyagala nkubattule. Ku mmere nga nakwo amuvumirako nti oli omwana amiringusa bulala ettooke gy'obeera nti bwe bamuyita enkya ku makya ayinza n'okujja oluba wansi. Ye singa tewaali mmere ndowooza yandibbye. Mazeewo yalinga mazeewo, ojja oyiga okwebegera. Waliwo n'obuntu bungi nnyo obulala Ddina bwe yalondalondanga ku mwana ono, mbo ng'ali aswankula, nga bw'akoza enva ziri kulukutira mu nkokola, ng'amanyi n'okulya mu kyalo, ng'afuka nnyo amazzi ku buliri. Era omukazi ono Ddina ky'abeeredde waliwo lwe yalumisa Bazibumbira mu lusiriŋŋanyi mbu amuvumule okukunkumula ku mbuga okwo. Leero musajja wattu kyataakolwa nga mpozi tekiri mu nsi. Kyokka munnange abaana abato balina olulimi lwabwe ate nga si lwangu kutegeera, kubanga bayinza okwogera nga basirise. Ne Bazibumbira bw'atyo bwe bamucocaacocyanga ng'akona ng'akalala, era newankubadde yali tamanyi kuziimuula, naye yagendanga n'aluma omumwa ogw'engulu bw'ati ng'alagira ddala nti gwe yaŋŋamba gwani, okuggyako okukusonyiwa obusonyi nti amaaso tegakuba. Eky'omukisa omulungi, Ddina yali tatera kukubaakuba Bazibumbira, si lwakuba nti yali tayagala, gwate yandiremye atya
okwagala okugunjula omwana we. Kyokka kaawonawo yali amukuutidde nti lwali kuba ku Bazibumbira engugu ye lwali gisiba okugizza ebulamba. Naye obanga Bazibumbira yali tayisibwako w'embuya, yafunanga ebibonerezo ebirala ebitayogerekeka. Bazibumbira nga yalya emmere egaze, mbweyo nga yeegezza abato, ate omwami bw'ataabangawo nga Bazibumbira caayi anywa mukalu. Waaliwo akawungeezi kamu ennamusa lwe yatuuka ku nnyo bw'ava kugonja okuviira ddala ku ssaawa ez'akalasamayanzi mwe baali baaliiridde ekyemisana ng'omwami agenda okwabya olumbe, okutuukira ddala ku ssaawa ez'akawungeezi Bazibumbira yali tafunye kazeeri mumwa, era olwo ekyali mu lubuto kyali kissa kinegula. Ddina yali afumba ekyeggulo. Bazibumbira kwe kusaba okweyokerayo akagonja. Kino Ddina teyakyagala, kwe kutandika okumuvuma nti, mwana gwe, ndowooza ojja kubba bubbi, amangu ago enjala ekukuulamu olulimi. Ndaba enkya wano watemye omuwumbo mulamba. Awo kyeyava awagula akagonja ku kyensubi n'akakasukira Bazibumbira ne kamukuba mu kifuba. So nno Bazibumbira yali ayagala wa kukyengabo kubanga yali atandikirizza okwengera, naye Ddina guno yaguyita mululu. Awo kwe kumulagira nti, nze sijja kukukola kyejo nga nnyoko kye yakukolanga. Oba oyagala bulira kitaawe ajja mmambe. Musajja wattu yasirika busirisi, yali agenda okwokya akagonja wambere. Nnyina kwe kumuboggolera nti, gwe kano akaana akawuttufu oyagala kukonya ntamu yange. Enku nga bwe zaali zitali nkalu nnyo, omuliro gwanyookanga bunyookanyi. Bazibumbira teyasigaza maziga mu kiwanga, anti omukka yakandanga kugugamba mbu mukkadde eri sirya nsogga za mu kibira, ng'omukka teguuli. Ennyindo nazo zaagoberera. Ekyokulabirako ky'amaaso. Mu kubyangatana kuno, eno wasangula maziga, eno alongoosa nnyindo, eno akyusa gonja, Bazibumbira yeerabira engeri gye yali asitamye. Ddina bwe yaseesaamu bw'ati, oba mu bugenderere oba mu butanwa, oluku ne luyitamu ne lutuukira ddala ku mubiri gwa Bazibumbira, ne lumubambulako n'eddiba. Awo Ddina kwe kwekangabiriza nti, omwana w'omusajja musse. Ate kwe kweyombesa nti, bw'oyinze nakutuula nkoto nga gye baakulaamira. Kyokka yagaana Bazibumbira okubuulirako kitaawe mbu baali bajja kunoonya eddagala, era baalinoonya baateekako vumbavumba. Kyokka gw'omuliro gweyongera kugenda mu maaso nga bugolo, era ekiwundu kyava mu kutana ne kisajja busazzi, okutuusa omulenzi lwe yatandika okutambula ng'awenyera era ng'ajaagira. Kino nno kye kyalabula omukulu, era yagenda okukebera ku mwana we, nga yenna yagwayo dda. Mantene ye yabayamba okubawa ku ddagala ezzungu kubanga yali ayizeeko ku by'obusawo, newankubadde yali tamazeeko musomo gwe. Kaawonawo yabuuza Bazibumbira engeri gye yafunamu ebbwa eddene lityo, naye Ddina teyamulinda nakuddamu, nga yamwesoosedda nti, ndaba akaakaana ko kasiru busiru, mbu kaali kasitamye enkoto, nze nga noganva eryanda ne litulika, omuliro kwe kukookya, naye ne kaddamu kumumunyala bumunyazi. Nange ekiwundu nakirabye enkya ya leero. Abakyala bagonza emyoyo gy'abaami, era kaawonawo teyaddamu. Ekyo nno kye kibadde ekitundu kyaffe ekyokusatu mu katabo kaffe kano ak'Abazibumbira, nga tutandika okulaba ebyaddirira nga maama wa Bazibumbira avuddewo, nga Bazibumbira asigazza maama we ono Ddina.
Omuwandiisi nga bwe tulabye tatulwisizaayo atandikiddewo okutulaga enge efutwa n'obukyayi obufumbekedde omwoyo gwa Ddina eri omwana omuto Bazibumbira. Atandikiddewo okutulaga embeera embi, ebibonerezo, obutayagaliza, okumma omwana emmere. Byonna bitandikiddewo okweyoleka mu kitundu kino eno. Mpozi tulina okujjukira nti nno ebintu bino eno bikyabeerawo. Waliwo ebifo bingi by'otuukamu mu ggwanga lyaffe Uganda, mu mawanga amalala mu Afirika n'ebifo ebirala ne mu nsi ze wandirowoozezza nti zebandiyise ez'abayizeemu nti abantu bakyabonyaabonya abaana olw'okuba mu busibe babazaala. Yadde n'amateeka weegali era osanga nga abaana babonyaabonyezebwa. Ekyokuyiga kiri nti omwana omuto ng'omuwandiisi watulaze abeera n'olulimi lwe. Ebintu bye yandibadde akolebwa oba abantu banene bye bakola abaana abato baba bitegeera. Beetegeerera, bamanya nti nno bali mu kutulugunyizibwa. Nga bwe tugenda okulaba mu maaso nga tweyongera mu katabo kaffe, tetumanyi naye nga kirabika Ddina agenda kubeera ng'ayongera okunyigiriza obukalubiriza obulamu omwana ono Bazibumbira. Ekyandibadde kituufu Ddina yandibadde alabirira omwana ono, kubanga nze nsuubira ne kaawonawo naye yandibadde musanyufu okulaba nga mukyala we eyaddawo oba eyasigalawo alabirira omwana we, kubanga kaawonawo go mazima mutabani we Bazibumbira amwagala. Kyovula yamugamba tamuteekangako n'olubale oba oluyi. Bwe kiti ekitundu kyaffe kino bwe kitambudde, olina omukyala gw'omanyi eyo abonyaabonye omwana, oba olina emboozi gye wali owuliddeko efaanana bweyetinga omukyala. Katugambe n'omwami tetujja kisa ku bakyala bokka abonyaabonya omwana kubanga si yamuzaala. Kaakati nno akatabo kano omuwandiisi byagezaako okutulaga oba n'okutuyigiriza. Mwebale kwekumira ku Uganda Radio Podcast. We tugenda okukoma ate tunaalabagana mu kitundu kyaffe ekigenda okubeera nga kiddako mu maaso awo, kikijja obeera ekitundu kyaffe ekyokuna ekigamba nti Bazibumbira agenda mu ssomero. Tuddemu ate tuwuliziganye omulundi ogujja. Mweraba.